ekalembedde ne chairman wange nanjwenge n'abalamwe n'abadde batwa njagala kubasaasirako nnyo headmaster gwe baatemye temye mukulu migadde headmaster wa Ssemuto Islamic gwe baatemye temye ekiro ng'obadde oli awo kasana Ssemuto nkusaasiddeko nnyo note yafudde baamutemye temye mukulu migadde njagala kugamba mukulu Museveni chetuliko tetuli mu politics. This is not politics. Fetuva luwero manche mwatu kora. Faba veru wero. Mumanyiche mukoze Buganda ya bale itawano. Sebo muzi imbia ulavane takari ya ferio na katilifu seri ya mwe. Emili mujo na sebo jamu mwejo nejiri wano. Na yetu chalino obongo. Chetutagenda kukiriza. Nze kabenga muntu si Muganda munange. Kabe mchori kabe mchi. Kwe kumutemura. Ebyali eruwero bemu abimanya era twetondera obote ne baamini kubanze wembadde nsoma ebyafaayo sosomanga konti obote yali akubye tia gasi mu lukungana lw'omuntu nti obo obote yalumba ekibiina ky'ebyobufuzi tukimanyi nti mutidde nnyo erawe nebaliza kyagulanyi center mu excellence ogudde abantu amaaso ne bamuzibe mu byobufuzi obagudde nabali mo lutagalo tagalo bano tunonya kya kulya tuze buzo bagudde nera che twagalo okugamba Museveni muzadde abaana wano temutemula abantu baffe abaana abasinga makomera baganda nabatibwa baganda abaganda tetukulanga musango wano fuka abaganda okufuka nti namwe betwasembeza wano mu Burundi mujje mututemule mutwale takali yaffe obugagga bwaffe bonna muweddize tutandikenga nuko kati na uli ambunwe nimye nganda mwazi wera wano. Musobolo kubabwa nafa abangi mubaguze ne mubasirise labo nabasirise. Nefa abaki aliwa amaloboozi gaffe gajja kola. Nzo mwana yenne yasibwa oboli wembale oboli wa Western Uganda oboli weguru you have a right okusigala ngoli mulamu. Sikano kakundi kabantu kutulowoje santi ka kitalo nyo nze ndaba mutabani wa Mwami Museveni alereta mu Uganda na deno na deri mwali mulabye kamu kubama inja anti zuno Uganda sebo kulereta kitegezo vuge mu kemisinde wali mulabye ko omuntu amukubama inja nemwe okulowoza nti fetuliwo kulwa mase yamwe kweli eri parliament yo sikya jikira nyo kubanga tewali solution ekyayimiriddewo buli kimu kyonna mu kitaddemu omukono buli kimu kyonna kyamwe ne bannansi bonna bali wali batunga butunuzi bati baba sinza businza ne betwalowooza nga nti bajja kuyimirira ogenda okulya bafuumuuse bajja babasabirira obukunkumuka bwe mubawa kino nkisembya eri bannansi kino nkisembya eri bannansi n'ensi si faamu ya Mwami Museveni si kampuni ye tukitege dobugagga bw'eggwanga bugenzi banaffe mutunuulira bano baana bawambibwa nene ku nyanja waliwo abattibwa n'abantu baffe ababuzibwawo naddala abalina ebyapa by'ettaka ababuzibwawo kyettaka mukulu busuulu ataama ababuzibwawo kulw'ettaka ensi Buganda y'abajjajja baffe gye mututulugunyizaako mweddize wano mweddize wali mweddize wano nga mukozesa oluyaayaaya n'olwekyo se omukama wange kino lwaki nkisembezaayo njagala kusaba minisita bane amafuta gali waggulu nnyo beeyi y'ebintu tugenda mu ssekukkulu abantu bakaba buli ku mirembe gy'abakulembeza abayagalanga ensi yaabwe ssekukkulu alinga enaatera otuuka bwe butinga abantu basanyuka ne kati olabamu abantu ababalemu ng'ate n'abasinga bajjano nga banoonyi babubuddamu abanoonyi b'obubuddamu to be in charge of my country and make me to suffer right. N'olwekyo se omukama wange neyanziza nnyo twongere okubasaba abantu baffe ab'omu byalo security tugenda mu biseera bya nnaku nkulu security mukuume ebisolo mukuume emmere yammwe ate mukole bulungi bwansi Ssaabasajja Kabaka awangaale webale nnyo omubaka Luttamaguzi Ssemakula mu second si abantu baffe mbadde neerabidde abantu baffe mwenna bannayuganda olunaku lw'enkya ku ssaawa ttaano ku Kavule Makerere Kavule His Excellency Kyagulanyi Center mu agenda kubanga agulawo offices za Nuku Injinia Denison Daduli we are watching live ne Kansari Nampi Mawebale usulwa ga oh ndi biseera bino mwina okwongeramu security yamwe.